Eky'amateeka essuula 13 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Bwe wanaabangawo wakati mu ggwe nabbi oba omuloosi w'ebirooto n'akuwa akabonero oba eky'amagero, akabonero ako oba eky'amagero ekyo ne kituukirira, kye yakugambako ng'ayogera nti tugobererenga bakatonda abalala b'otomanyanga era tubaweerezenga. Towuliranga bigambo bya nabbi oyo oba omuloosi w'ebirooto oyo, kubanga Mukama Katonda wammwe ng'abakema okumanya nga mwagala Mukama Katonda wammwe n'omutima gwammwe gwonna n'emmeeme yammwe yonna. Munaatambulanga okugoberera Mukama Katonda wammwe ne mwekuumanga ebiragiro bye ne muwuliranga eddoboozi lye, era munaamuweerezanga ne mwegattanga naye. Era nabbi oyo oba omuloosi w'ebirooto anattibwanga, kubanga ayogedde eby'okujeemera Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi y'e Misiri n'akununula mu nnyumba y'obuddu, okukusendasenda okukyama okuva mu kkubo Mukama Katonda wo lye yakulagira okutambulirangamu. Bw'otyo bw'onojjangamu obubi wakati mu ggwe. Muganda wo, mutabani wa nnyoko, oba mutabani wo, oba muwala wo, oba omukazi ow'omu kifuba kyo, oba mukwano gwo, alinganga obulamu bw'oggwe, bw'akusendasendanga ekyama ng'ayogera nti tugende tuweereze bakatonda abalala b'otomanyanga ggwe newankubadde bajjajjaabo. Ku bakatonda ab'amawanga ababeetoolodde abali okumpi naawe oba abakuli ewala okuva ku nkomerero y'ensi okutuuka ku nkomerero y'ensi. Tomukkirizanga so tomuwuliranga, so n'eriiso lyo teririmusaasiranga, so tosonyiwanga, so tomukwekanga, naye tolemanga kumutta. Omukono gwo gwe gunaasookanga okuba ku ye okumutta, omukono gw'abantu bonna ne gulyoka gumubaako. Era onoomukubanga amayinja afe, kubanga agezezzaako okukusendasenda okuva ku Mukama Katonda wo eyakuggya mu nsi y'e Misiri mu nnyumba y'obuddu. Ne Isirayiri yenna anaakuwuliranga ne batya ne batakola nate bubi obwenkana awo wakati mu ggwe. Bw'onoowuliranga nga boogera ku kimu ku bibuga byo Mukama Katonda wo byakuwa okutuula omwo nga bagamba nti waliwo abantu abataliiko kye bagassa abavudde wakati mu ggwe era abasenzesenza abatuula mu kibuga kyabwe nga boogera nti tugende tuweereze bakatonda abalala be mutamanyanga. Onookeberanga n'onoonya n'obuuliriza era laba obanga kya mazima ekigambo ne kitegeerekeka ng'ekyomuzizo ekyenkana awo kikolerwa wakati mu ggwe. Tolemanga kutta abatuula mu bibuga omwo n'obwogi bw'ekitala ng'okizikiririza ddala ne byonna ebikirimu ebisibo byakyo n'obwogi bw'ekitala. Era onookuŋŋaanyanga omunyago gwakyo gwonna wakati mu luguudo lwakyo n'oyokya ebibuga omuliro n'omunyago gwonna buli kantu konna eri Mukama Katonda wo, era kinaabanga kifunvu ennaku zonna, tekirizimbibwa nate. So tewabanga ku kintu ekyakolimibwa ekineegattanga n'omukono gwo Mukama akyuka okuleka obusungu bwo obukambwe, akulage ekisa, akusaasire era akwaze nga bwe yalayirira bajjajjaabo. Bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo okwekuumanga ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero, okukolanga ekiri mu maaso ga Mukama Katonda wo ekirungi.